Okwogera kw'omukulu Bobi Wine olunaku olwaleero atabukidde Norbert mawo kw'otadde n'Ofwono Opondo video injikuletedde mu masawo. Ate nga wuno omukyala avuddeyo munnange naawe ensonga ze lwaki abakyala abasinga mbu tebategeera. Ate nga ye Kadama baba gwe yasobyako n'amufunisa olubuto alajanidde gavumenti talina ssente zirabirira mwana. Ago n'agasinga waawo gwe olindi yakwasha media yugi kwalito seto kangenda kubanga byonna mbikutusako. Mujye baleko gye mwakedde okukola kono ku lwaleero kansuubire nti gisi agendera ddala malidaadi sana. Gwena subscribinga tweyanziza nnyo tweyanzege gwena tanabagenda mu maso obeerenga osubscribinga. Ekigambo ekyo ky'olengera mu kale ya Red One saawa ky'okonako buteereevu ogenda kubanga otwegaseko teweerabira n'okukoona ku kaddako osobole okufuna notifications buli wenteekayo video empya ne oba olina comment osobola okugitulekerawo mu comment section video eno ogimpeereka like mukwano tweyongereyo. Kambanjulire Haji Kabogoza omusomi weddu wangu anakola ku nsonga z'amaka ebyenfuna sako n'endwadde ezitategeerekeka. Oyagala kugenda bweru wa ggwanga visa eganye oli bweru naye nga ononya omulimu gubuze. Oyagala kufuna butuze naye nga byonna biganya mukubire ku namba y'essimu eyo okumanya ebisingawo. Tandise ne video eyo herese obuzibu wamanyi wali ku mukutu ogwa Facebook munange video eyo abaana abasinga obungi munange batabudde pasto oyo yagenze na tegeza endigaze woboyi netaka tugeze takere waligula milioni 10 munange oboli tundo sobola okulitunda mukama katona no muwako milioni 5 nawe no sigaze 5 oboyi na poloti 2 munange mukama katona muweko poloti emu nawe osigaze mukwegambo pastono alinga akaliza obukaliza endigaze ngena kubanga munange embatera ko mwami oyo mubiwulire namwe musale wo budnage komewo tweyongereyo atena mala naye nga kye kiri wali ku Facebook ku video eyo omuliro gwakuteda munnange buli omwana enya pasto oyo kuita yabantu batono. I want to call up a few people ngosobola okusiga ettaka. If you can so land badde wali I was seated my mukama nangamba nti wali abantu bempadde amataka. God told me that people have given land nete bamanyanga konti nettaka lisigibwa ngensigo. They have never known that land can be sold as a seed. Sogera kugwe katonda gwata wanga. I'm not speaking out to the one God has never given. Njogera ku muntu katonda nga yali kuwa. I'm speaking to a person who got land from God. Okwateko oba ekemu you get either 1 acre oba okwateko chikumi ku chikumi or 100 feet by 100 feet oba okwateka 5 ku 5 or 50 feet by 50 oba acre zikumi oba abiri or 10 acres or 20 of them ngogenda zisiga you are going to sow them mu nyumba ya mukama genda kuwa bunene ki 1 acre 1 acre webase mukama wanike mikono josabe lift up your hand eyo nga tuvuddeyo ye omuyimbi Space Diana munanga abaana bamumazeeko emirembe wali ku mukutu ogwo Facebook buli posti gyateeka ku Facebook munanga abaana bakometinga ekigambo kimugenda wetonde omulenzi yafiire ewuwo toyogera tovanga yo kwegamba bambi nja kuyita okumalako emirembe kubanga eri Facebook ye ate akawunti yasobola okupostingako kyonna kyonna kyayagala munange newankubadde ebyo byonna byaliwo naye bw'otunuulira kesi eno Space Diana bambi teyabirimu munyonyo kale okutwaliza wamu naye olwokuba nti serebu munnange yali oba oliawo okuvaayo na nyonyolako ku public naye ate ye yasalawo okusirika kyovola bahabaana munnange ku comment ku post gyateekayo bamutabukira katusubire munnange oba oliawo Spice aligenda yo ewabwe w'omulenzi oyo munnange ne bamaliriza ensonga nga tuze ko wali mu ggwanga ya Kenya President Uhuru Kenyatta munnange ekisanja kyewe tuwogerera kina atera okugwako era nga Kenya munnange eri mu kuteekateeka kulonda omukulembeze gw'eggwanga eryo naye nga ye President Uhuru Kenyatta ebibyo natabirinze munnange yatandise okusomba ekintu kye kimu ku kimu nga abijja mu State House munnange abere nga abitwala mu makage agambye okukola kino ayagala omukulembeze ye naddako munnange aleme kumutaataganya ebintu bye mu State House abere nga buli kimu yakijjamu ddango ye buli kimu kale kyayagala mu State House nga amaze okukijja muhoro mukulembeze yenaddako omujja munnange ayingire mirembe naye nga kyonna kye kiri Kenya yandikyusa omukulembeze w'eggwanga Uhuru Kenyatta takalubizza mbeera wadde ennaaka mubambi katulindirira takalulwe kanagende ye Kenya nja kubanga nkomawo byonna embi batuseko olunaku olwaleero Ssenkaggale wa DP Norbert Mao lwakwasiddwa mu butongole munnange yafesa
ye ya minister w'ensonga za semateka nesiga edamuzi eranga munanga wetuogerera omukulu ono emirimu yatandise da okujika kalabya congratulations once again munange atenga tuze ko mumpaka ze misinde win after win kwegamba Uganda ekintu kino tuchiwanikide dala wagulu Victor kampini ngati omwana ona wangiride Uganda omudali gwa zabu ogusokede dala mu Commonwealth Games Men's Marathon eranga munange omwana zabu omudali agulese waka congratulations Uganda thank you for making us proud atenga yewo mukozi we waka obatu muite Kadama munango omwana ona avudde yo na alajana la government agambye nti baba yamufunisa olubuto oluvanyuma we yategera nti olubuto munanga alumufunisiza na mutike Uganda na ddana olubuto omwana ono yazala omwana erango omwana mulamu lwa kubanga ayinako obulemu munange balajana nde government ayibataseko bafune obujanja w'omwana ono banyonyode bagala bafune obwenkanya oba bafune omuwala boyo abataseko munange ku mwana ono kubanga yetata w'omwana ngena kubanga mbaterako ka video kano muulire mama nga binyonyola byonna webyajja oluvanyuma nkome wote weyongereyo nago mukulu Bobi Wine no mukyalo oli gwenna bagambyeko yanyinyonyola nangamba nti bosi weyasembedde okukola ye yamufunisa olubuto olwo bosi yalabanga omukazi ng'alina gy'alaze n'abaana gy'asigaddewo n'abeera nga amufosinga okumukozesa ate alabika yamukozesanga buli mukazi lwe yavangawo ate yabeerayo eri ebbanga lya myezi 8 lye twamalanga tetumuwuliza nga talina ssimu ate nga tebamusasula na ssente ze imagine kati omwana ng'oyo avudde n'alina obuzibu ddala alesema mukadde we nze ndi mukazi munaku sirina olunaku olwaleero owekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu munnange ayogeddeko eri eggwanga ayogedde ku nsonga nyingi nnyo ngenda kubanga mubaseerako munnange biwa matu obiwulire osobole okumutegeera obulungi temumukwata obubinga luli munnange mubitegeere buli kimu kyannyonnyola ate mu ngeri yemu ngenda kubanga mbalekerako omukyalo oli munnange yayogedde naawe ensonga ze lwaki abakyala abamu tebakola ki tebategeera tusinkane mu video ejjako bye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako Bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta awaka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo. Ddala nti eno gavumenti egezaako okutamya abantu okulonda kubanga okulonda yebadde gemanyi g'abantu fe nga bwe tuzitugamba nti tetuliwanyisa mundu tetuli batemu nga bano bannaffe. You know, fe enkyukakyuka twagajireetawo mu mirembe nga tuyita mu demokrasi kuba amateeka bwe gagamba. Na ye mwaimu seveni nechibinache bongedu kula kama na Uganda tiba salama geza amalala agatali ga kulonda era ndi mukwogera nyamu ne bakulembeze bannange sife kaba NUP na itu inete kateka okwogera ne baganda bafa balala aba FDC aba ANT aba Jema na aba DP aba China mwensa nti kiki kye tulina okuzzaako nga eggwanga tuleme kubeera nga twetoloolo manyi bagamba madness is doing the same thing over and over again expecting different results tetusobola kukola kintu kyekimu envunula bibya nemukidamu naye ngeri bivamu era bye bimu so obaoliawo ekiseera kituuse twogeraganyemu ne bannaffe fenna tusalewo kiki ekirina okukolebwa okusinga okugumaza bannayuganda kuba buli bwe tugenda maaso nga twenyigira mu kalulu ak'obwewusa tubanga naffe part of the syndicate tubanga naffe abagamba nti katukikolera Museveni kuba bw'avuganya ngaalina gw'avuganyiza naye nemubaye nemugaayi tuvuganyiza ne bwaba nga bakoze eri ekitumbaavu nga bye bakoze soroti nga bye bakole kayongo muba temufeebyeza nkola ya demokulasiya bwe mugamba nti kati ebyakalulu tusooke tubiveeko demokulasi ategeeza ki
kwe kulonda okwa mazima n'obwenkanya. Kuno kulonda kulimu amazima, of course not. Kulimu obwenkanya, of course not. Tekuli free, tekuli fair. Abantu batemulwa, abantu bakwatibwa, wakirabe kyabadde soroti abakute president wa FDC n'abakulembeze bonna ne you know ne deputy mayor nga bamutwalidde ba agent bonna ne babakwata naye nga sigwe gusose kino kizenga kikolebwa baki tukolako mu 2022 mugumu uli muntu yenakiriza nti okuti kwali kulonda lwali mutalo naye nga bwe tuzenga tugamba nti okulonda kuno tukukozesa nga mobilization tool buli wabawo okulonda we opportunity yaffe okusinkana abantu n'okkiriziganya nange emivule nti sikirizibwa kuteekateeka nkungaana newankubadde kiri mu mateeka nkulembera kibiina naye bakkiriza abantu bonna okuyitawo kasaba nga kyagulanyisa yagenda okwogera n'abantu so n'okulonda tubadde tukozesanga tool nga opportunity okumobilizinga abantu baffe n'okubawa essuubi naye ate mu ngeri emu oba endala kiringa ekitufaananya nga naffe aba playinga along. Yeah. Okay. Anakulabye esoroti uline mkuru besi je ni atan. Nga kira ganti wabadde oko enkwatagana eno. Going forward, luli lwaki abaludde oluvuganya mbadde temutera nnyo kukwatiza awamu ku nsonga kati ng'ezo ne mugamba nti kati musimbyewo kandidaati omu ne mutambulira awo. Si luli lwokka. Ebiseera ebisinga obungi kya nnaku. You know, twakyogerako okuva mu ntandikwa nti ffenna tuli basibe era bwe tuba nga twelumaŋŋaana ffe nga ffe kiba kikolera Museveni, kiba kiyamba Museveni. Kyanaku nti ebiseera ebisinga tukyusa emidumu gy'emundu ne tujye tunuliza osanga wa NUP alwana na wa FDC alwana na wa JEMA alwana na wa DP n'ebirala ebifaanagana bwe bityo. Ekyo nno kireetedde ne Museveni okwanguyirwa kivula babannaffe bangi agenza agula abakulembeze muffe nena okusingira ddala naffe tuli kizibu tetugenda kiteeka kwatunyigiriza yeka naffe kenyini tuli kizibu kuba ffe tusinze okutangira enkolagana yaffe tuyinza okuba twagala okolagana ffe nga abakulembeze nga njagala nnyo okolagana ne Dr. Besigye. Kintu ekyaleetera bannayuganda bangi essuubi ate mwana tu abamu n'osanga n'abakulembeze abamu muffe ng'ate baseketerera enkwatagana eyo balinga abagamba note tulina kwatagana ekyo nno kirina okuleetawo n'ebibuuzo nti omuntu ono atayagala abaana abantu bakwatagane ng'ate akimanye enkwatagana yaabwe eyuzanya paati nene nnyo mu ky'okuwangula nakyemalira banjagana abantu nabo bateekewo question mark awo kwega tutuse kiseera equation nga buli kimu nga bwe nze nga njogera nti omuntu yena enkola ye ebigambo byayogera oba ebikolwa byakola nga biyamba okusuula Museveni oba biyamba bamuvuganya Museveni kwegatta Museveni asobole okugwa oba biyamba kunafuya Museveni mu ngeri yonna oyo aba munnamwe naye omuntu yenna ne bw'aba nga ayambadde nga mmwe oba nga ali mumwe naye ng'ebikolwa bye biyamba Museveni okusigala nga futubadde ku bantu mu ngeri yonna oyo mwino mwete omwegendereza. Okay. Yeah. Bwe twogera nti kukyenkolagana ogomu ku muzizi kwogambye nti waliwo abataagala naddala nga bali mummwe naye mizizi ku kijo olaba nti egikyaganya opposition okubanga etambulira mu kkubo limu nga bwe mwabadde soruti eno kancyongere nkitaanye nti ya abamu ku bannaffe abatubeera ku lusegere ojja kusanga kasoke kwe wako example nga abandi ku lusegere bwe nkwatagana n'oli nga kiina engeri kyekiba displacinga ate ne kusaidia munnange nga bwe nkwatagana naye nga abamuli ku lusegere kiina engeri kyekiba displacinga kandi ne kisanga nga bannaffe abamu balina kyetwandiise narrow thinking nga bagamba no wadde twagala kujjako nekyemalira bwe tuba si ffe tumujjako waakiri asigalewo tebakyogera mu bigambo nekiraga mu nkola yaabwe tino bwekuba nga okutulwanyisa nakyemalira naye bwaba nga si ffe tumujjako waakiri asigalewo you know ensonga lwaki tulwanyisa ffekaffeka ate n'ekizibu ekirala kyenja okwogerako ye shallow satisfaction okumatira amangu tulina obuzibu nti tunyigiriziddwa nnyo kati abatono abatuvaamu ebiseera ebisinga ekyennaku nga basituddwa abantu ne baachievinga zi office ezo babeera comfortable katibaga kintu kyonna kitaataganya ate nga ffe twagala kuzoganya
Tuwagale mbira echuke. Atoma nyinti guli chuka chuka. Ebira radical. So, mungeri emu vendala. Nibanafa ba office bearers. Babira disadvantage. Sibo na, I'll tell you nti tuina banafa ba anjinyo ba MPs, ba mayors, ba councillors. Nenga basi galaba kwesebe before. Okuluwa nyisana che malira. So, ensonga teri emu. Ensonga nyinji nyo. Ezikuleme so kwa atagana. Na enze nga chogerako. Nti kasita abantu betukulembera bonga babanga basazeewo ebiseera bisinga biba tukulembera n'otusookayo so tuyina okwegata tuyina okwatagana naye n'abantu nga bo balina okwatagana bonga bo ojja kusanga nga population bo bakwatagana da bali united kye baagala bakimanyi baagala kwejjako nakyemalira nga naffe abakulembeze obaoliawo ku topu nga tukwatagana abamu kati wano makati we tulina okufikisinga tusobole okutambula nga tuli wamu. Ekyagulanyi oli ready okubanga omulala akulembeddemu enteekateeka eno ey'okwegatta gwe n'ogirako emabega? Tekiri kukulembera ani akulembedde. Nivula emyaka eno egiwedde. Saaliwo. No. Tubadde n'abakulembera ab'enjawulo bangi nnyo. Tubadde ne bakawanga Semogere, Basibagala, ba Dr. Kiza Besigye n'abalala bangi nnyo. Nange wenzijidde. Naye ate mukujja kwange nabagamba buli omu kumu asobola okubeera Kyagulanyi. Era tulina abakulembeze bangi nnyo. Njakuwa for example, waliwo okwekalakaasa okwategekeddwa nga sinze nkutegese. Naye ate ne kugenda mu maaso. Era njagala okuenkarejinga abantu nti buli omu osobola okukola ky'osobola. Kasita kiba nga kiyamba okunafuya nakyemalira nga tekinafuya oludda lwaffe abalwanyisa nakyemalira. Yeah. Then omuntu yandiyagadde okumanya we tuga ntino tugambye okwegatta. Okwegatta kano onadaya mu position kuba kuyina kusinziira ku ki? Kuba buli kintu kyonna bakugamba ntino twegatte nga twegattira ku ki? Omusingi ki? Buli we tusobola okwegattira. Twegattirewo. Buli we tusobola okwegattira bwe twali tuyingira mu kalulu ka 2021. Naye mbirira nnyo okwegatta. Kubanga ye opportunity eyaliwo. Okwegatta mtu ina kwegatta buli kimu buli effort eberawo buli front eberawo badde gamba nti mbwe twali tuyingira mu kalulu ka 2021 nayimbirira nnyo okwegatta kuba singa twegatta tebyandivuddemu nga bwe byavaamu twali tusobola kola enteekateeka nyingi nnyo banafa abamu balina experience mu kulonda twalina obuwagizi okuva mu bantu n'abala buli omu yali alina ky'aleeta on board so kyanaku nti okwegatta okwo tetwakwachivinga era ne tuyingira mu kalulu nga fena buli omwasi kaza uwe na isi nga tuwa ingira mkalu wako nga fena tuwa itu kwa taganye chandi badi chikola makudu na isi kaluru koka nga wengugambi kuwa mseveni akaba ineniwe na hii chandi mberide chizibu nyo neche tuwa ndi zako tuwa ndi wadinga tuchikola nga fena tusobola okwegatta unakuluwa aliru nga tuwa ndi tunywa mwenge nga tuwa ndi mchirabo jitu unusu nyo ulimisaja msiramu na yungu kizampo na kisiri mwenye jimwega tidemu bala ni mbozi ni kwa tagani rao nene marira mu business mwizo kwegatira mu class nga musolvinga namba mukola mathematics nechitandikirawo nechigwera walana nyo so buli mbera je tusobola kwegatira ebekola makuru chovola ba nenyumiriza mnyo mu kwegatira kwa twakoze esoroti nti at least awe mbozi etandika mbozi bwetandika mulaba nti okay ngeri je twegase mu kino tusobola n'okwegatta mu kira tusobola n'okwegatta mu kira bwe baali balwana mu gihe kinaana beegattanga n'osanga nga abakayira ba UFM beegase n'aba NRA n'osanga nga aba NRA beegase n'aba FEDEM n'osanga nga aba Save Uganda Now beegase n'abalala so okwegatta mu buli ngeri yonna oba mulwanyisa mundu okwegatta kasamba nga mulwanira ekintu kyekimu mwegatte oba mulwanyisa amayinja mwegatte oba mulwanyisa nduulu mwegatte oba mulwanyisa kalulu mwegatte nakyogera kera nyongera n'enkyogera nti ttiimu eyabanyigirizibwa emu tesobola kumala nenda nayina okugyegattako mwegatte kali ne munnone bw'aba taakulwanireko naye n'abeera nga tagenda ate kufuuka kiremya so okwegatta kiri important era nkyakiyimbira tulina okwegatta mu efforts zonna ze tulina okuzaako tugambe nti effort y'okwegatta mubeeramu oluusi omuntu kye bagamba nti n'alekera omulala n'obanga saddaaka this time round nalabitwala bye NUP teyasimbire muntu soroti kabonero kalaga nti okwegatta kusobola okutandikiraawo oba mwadde temwinayo maanyi mu kitundu ekyo kyosoroti njagala nnyo tumanye nti okwegatta nakwo kulimu sacrifice
kitufu. Ati chetuino kusoko kusadaka ze ego za fe ego ba machitabati ya mruzungu kwegurumiza kwegurumiza kwa fe tinze wakabi nze ukugeza tuwa ino kwe simbao mosoroti ukulondo kwede tuwa inayo candidate ne candidate wa FDC ya wangula so tikubade chitweta kagama na fetweta kukusimbao candidate kubwa FDC ya wangula fetu watandikanga people power segeza udobozi li abantu liligamba luache udobozi li abantu nafa wakule mbeze tutuli empoweringa katecho na chire chire na abantu banafa wala betwe gata nabu okulaba abantu chibagama nti abantu bagamba chi abantu wano bagamba chi then tugoberile abantu tuwegatile kudobozi li abantu gaba kugamba abantu bobe gata da twali tu yaude yaude mu 2016 ne abantu wegata ni bagamba tusonga wano ya Bogama ti orede ogambye baba ntu begatadda ekizibu kikyali mwe yeah. Bakyagulanyi babesije bani abebibine ebyenjawulo kulondo kudako bila biri mukaga possibility eri wanti opposition esobola kujja n'omuntu omu kati boyogera kukulonda okudako oberanga atabera mu Uganda mu Uganda wabaddewo kulonda biri abiri mugumu wabaddewo kulonda baronda ne baronda president Museve okakasa umanyina mwe banama uli le mufuno ze njabi bagama ti olumu mwogezo okutya atene mu compromise bubanga chogera to chikiririza sirika gwe kibuze nze za tatya kobaka tugoli ku mulimu biri abiri mu mwe twalonda chagulanya biri abiri mugumu abantu bagenda kulonda ne balonda nze sebonze president wa Uganda mulonde bwala ira ira so njagala tubere realistic ngabwe nkugambye nti oluvanyuma lwa kayunga oluvanyuma lwa soroti nyimirira ntya mu bantu ne mbagamba banange tugende tulonde yes abantu bajja kulonda ne mbanga abagudisa kubanga ne banalonda abanalangiri abajja kulangira mbirala so kati ntandika ntyo gamba nti ate tugenda mu kulonda gembera ekyali ngabweri so okulonda tekukola makulu esawa zino era kiba kyabuusa ku ludda lwange okuddaano ne tutandika okwogera kulonda tubanga naffe abali mu kuyamba Museveni okupapetuatinga obwannakyemalira bwe nga tulaga abantu nti waliwo ekifaananyi ekituufu njagala okugamba nti newankubadde twasindika ababaka mu paliamenti abalondebwa oba abo Museveni beyakkirizaako nti kati bano babalangirire bano tebabalangirira nga bweri nkola ye naye era twabasindikayo bagifuule nga fighting front kyekiri kyenkugambye ku ntandikwa nti tutuuse ku kiseera we tulina okutuulamu ne bannange tuddemu twebulirire buto nti abaffe kuno okulonda kwe tugendamu zino by-elections zetugendamu naye nga regime ya Museveni eringa egezaako zikozesa okulaga ensi nti waliwo okulonda naye nga si kwamazima na bwenkanya obaoliawo ekirowoozo ekyo tulina okiddamu tukifumiitirizeeko tukole okusalawo kwenkakasa titujakola okusalawo mu bbanga eritali lya wala ni wadengo olabikanga agama tikati tocha kiti zambia kuronda nebigenderako come 2026 chagula nyituna tusubira okumulaba ku ballot paper you have now to deal with mevule oinale ero manyimu 7 afuba nyonyonyonyonyo okulaba nti ekikolobero kyakoze abasika muve wao mangu kati ayagala tuve ku 2 mugumu mu 7 ya wangula okay tewali wokulonda era ye sigikirizawo nga bwaze ngakola ye wangamya kubukulembeze mu bumenyi bw'amateeka kati unaku lwajjo nga bwe walabye nti oluvannyuma lw'ebikolobero bebakoze soroti mami Ofwono Opondo ayinza n'okuba ng'alagiddwa bakama be akoleyo sikando amawulire gakyuke kati gatunulaawo kyekyo kibuzo kyombuuza nti kati 2026 twogera tutya ku 2026 nga 2026 tanaggwa nga tewanabeera audit ya kulonda oku nga sawa zino bannange bangi nyonyonyonyo bitwali tukola nabo kampeni bali mukomera watali musango omusango gwabwe kumpagira bangi baatemulwa so tuŋŋamba otya nti aha katugene mu episode enda tubanga ababifudde ebinyumu tuke tuleteyo n'omukolo omulala ogwa 2026 tuleteyo n'omukolo omulala ogwa 2003 mugumu tuleteyo n'omukolo omulala ebyo sibikiririzaamu ng'omuntu era manyi nti ne bannayuganda bangi nnyo tebakyakkiririza mu nkola efaanana bwetyo so kyekiri kyenkugambye nti obaoliawo ekiseera kituuse ng'eggwanga tutandike ate
okusala amagezi amalala engeri gye tujja mu busibe buno lubattaddemu. Nga tugira tumaliza ensonga ya Soroti general assessment eyo eyakaluka Soroti generally kozi unakulabi wabadeyo ya nabadeyo Soroti neleson cha opposition day jemufuna chabade very very clear jono batani abantu guba wagira chabade very clear ngabo ya wangu la kumurundi guli nevamo jembu menye wama teka na ira manyi nti speaker wa parliament Anita Amongo yabade so invested okumakinga sure alagamu kama awe jino basobolo kuwangula mumbera yona nabade Soroti na inge chisawe bubategese ebikujuku byabwe basi ne basi zezino kusomba abantu okubajja yona jebazibajja zibaletawo wachirabi muri bana mauli mwalabye ngabo balumbye nyumba ya ona bandeke ne bajimenya ne bakwata buli omu ne bamakinga sure nti polling stations zona zona tewaliwo wa FDC. So chitulaga checho chitulaga nti Museveni taina kitibwa kya wa democracy no mulundi nogumu ate ye Museveni yalinga mugezi muko nga amanyo bikwekereza agamba okay kati ekyo mukireke kituswaza nnyo ewa ne bugiri awo tuswala nnyo mukireke wano atuja kuswala nnyo Arua atuja kuswala nnyo kwegamba nga akoze seri anyi nga bobulu na inga yate kamuko kubongo na eche nako ndi Museveni jagenza ako mokadiwa bano ba empowering bakina na banja ba Anita Amongo unu mutabani umutami vunabalala bo tebachari na muku swala mfuna chenjo genako bo babikola in a crude way chira ganti Museveni ya bawa order chitufu abakazi tebaina magezi bandage chitufu abakazi tebaina magezi omwala abaganda wano baba gamba bulijjo omulenzi omuto w'emyaka omusanvu asinga omukazi omukulu w'emyaka ana okutegeera mazima tebalimba leero ntaddeko omukono ddala abakazi tebategeera abakazi mumanyi ensonga it will end in tears ene evudde ku bakazi butabeera na magezi omukazi bawa kuwasa nawasa sarawe naamulaba kawala kalungi nakakwana kanyirira kambala obupetiti kale ebbeere konna kakola makeup kefuga lipstick olumala okateeka mu nyumba we papa ng'olaba sala wafuka salayi ng'atandika okwambala ebigandula ebisikati bikomeeri ng'atandika okwambala ekibulawuzi omujozi gwase lukomeeri newebuuza ate kakikakitande ofune ku lubuto banange ennaku eruma abasajja kambabuli abasajja tekwogera naye abasajja bayina ennaku nze singa okulaba nenno agenda ne ngamba basajja bameka abaagala okugoba bakazi abwe makoyinza olaba emikono wegiwanika mu bbanga abasajja bakowa abakazi obutategeera omukazi ennaku zino omusajja akuwasa kasita amala okuteeka ko akaweta we papa mwamumanyi ennaku erimu okufumba ennaku zino akaweta kasita kaluma ng'omukazi omanya yeeyo kino ekisajja nkyefunziza kati wange ng'otandika omugobako bakwano be otandika omugaana okudda ekiro newooba omanyi byakola wamusangaakomawo kiro ssaawa 8 kati ng'otandika akati komawo ku 2 alina okola okunoonya ssente z'ewaka ng'otandika okumuwa otandika okwambala ebigoye ebitategeerekeka bakwano be bajja ewaka oli mumusikaati mugandula gukomeeri kati waakuvaako n'agenda n'akwana ka Sharon wali eri ku kampasi akafaanana nga we wafaanananga luli nga mukaayana omusajja akugwanya oyambadde kasikati kampika ku meeri wiiki 2 mu bufumbo omaze okufunayo akabuto ng'otandika okwambala omugandula kati ng'agenda ng'akwana akawala akambala bini ng'ogamba nti abasajja benza abasajja si benza abasajja tebaagala bakimanyi abasajja baagala abakazi ababategeera abasajja baagala abakazi abazimba abasajja baagala abakazi nze nina mukwano gwange by the way yangamba njayagala omukazi wabeera awo atunawo ng'alinga kyakulya nga kinyirira bunyirizi ebyo mubikola ku ntandikwa we wayitawo emyaka ng'ebiri ng'omusajja atandise okwetamu ato kyali oli bwe yayagala ng'atandika okwenda ng'ogenda ng'ologa wano we yali okwana wali tomuloze yalaba bulabe mukazi n'amusikiriza n'agamba nakwana nga tomuloze kati wayise mu kifo ky'okwebuuza lwaki omusajja banna ng'atandise okugenda lwaki omusajja andekawo tobirowooza nako gwe ng'ogamba kati kangende bulage gwe wesiba peti ku mutwe akawale k'omwana kakuli ku mutwe wofuna olubuto ojja wanda amaluso enju yo neewunye wonna amala okuwanda amaluso olyoke olekawo ebintu nga biddugala tobyozeza kubanga oli mukoowu wenna olyoke obwala wenna obulumi bukekejjule bukomeeri olete baganda ate bannanga bakazi mwaiga okuleeta baganda bamwewaka n'okwata famire yonna n'ogiza mu nyumba epapa n'ogiteekaawo
omwana wa senga wo kazi ni ono muganda wange omusajja nakandiko balabirira omusajja yakufuna muli labiri ayagala kwenjoyinga budde baina abasajja ekibawasa bakazi kwenjoyinga budde muina nyumba ya mwe ya rooms bili kale satu we wawo nya ayagala kubera mukazi we mutambule ka tabula de na deni gaeta ya katolesa baganda bobo no bataddawo wenyo omusajja omaze ke mirembe bye wakola ngalinga yakakufuna tochalifuna omwana na muganda abasajja mezi abasajja sibeza abasajja kibagala bakimanyi abasajja bagala omukazi gwe yakwana tani kwa ya bero mkazi paka katigwa ya gala. So mkazi mnanga alie temu njigiri za basajja basajja teba ina cha kuogela, teba sobola kuogela wanei mwajiba zinze, nina mkwano kwa angamaze wiki namba asula kumoto kechi. Kazi cha mfuki lechikazi, chizi mbagali debu nyumba, mwaba zimbagatana ne mkuu ne mfuka angabumu. Asajja kwa miyawasa wanya, no zimbagatana no ulo kwa abika. Musajja, mwuru za basajja nyumba za weba zimba teba za gala. Omusajja azimbe nyumba ye nga ajagala nga ayagala nyumba ye abeeremu ebirembe naye ne bwobuza lwaki akoma osaawa munana nga ava mubala oba lwaki ku mulimu akoma osaawa musaawa musaawa tosobola kitegeera kati nebiwala byammwe byomuzadde mutandise obiyigiriza ye embeera embeera y'ekisirusiru nabyo bitandise okubeera bosi olumala abasajja benzi abasajja si benzi era abasajja bakyayenda nnyo bajagenda bakwaje nnyo obuwala ku kampasi n'obuwala obuli eyewandege y'obunyirira kubanga naye bakukwana oli kawala akanyirira wiiki bbiri mu bufumu emyezi ebiri otandise okufuuka ekimonde so bannange abakazi abali eyo mulekerawo okunyigiriza abasajja mulekerawo okubanyigiriza mu mbeera ezitategeerekeka mulekerawo okwejala banja nga bamaze okubawasa mulekerawo okufuna agazi agabi omusajja omugobyeko mikwano gye omugobyeko abantu be olw'okubanga yakuwasa akawetako olowooza ndowooza tebasobola kassa ku mulala ajja kugoba n'akawetako mu nnyumba saa henza byebyebyange.